engabanya ya yamataka ebizimbi motoka ebyuma ebikozesebwa ebiri mu town zino sazeo nti amataka obetaka olwalere eriya district erikwatiddwa mu city akatale ebizimbe bya administration mwemuli ne headquarter ya district ebisawe byomupiira zipaka za bus ne taxi community hall ebibira landing site byonna ebyo bijja kutandika n'enkya bijja kufuuka bya city empya so biva mu mikono ya district ne bifuuka ebya city council district bw'eba erina ebizimbe ebikozesebwamu kufuna nsimbi kyukakyuka zino we zikusanze mu ggombolola mu town council mu site mu municipal ofuuka mukozi wa city council empya so tetugenda kugoba abakozi tetugenda kugoba bakansala basigaddewo naye nga abo abakozi basigadde nga bakozi ba city council empya tutaddewo mukulembeze waabwe we tuyise city town clerk ajja kulabirira emirimu gy'abakozi mu city council y'empya ate tujja kukolera wamu ne Minister of Public Service okwera ddala structure oba enkwasaganya y'emirimu n'abakozi nga bwe banaabeera mu bujjuvu oluvannyuma.